Muy buenas noches, amables amigos y hermanos presentes. Es para mí un privilegio estar con ustedes. Bisibye mutya abooluganda emikwano abali wano mukisa gw'amaanyi erinze okubeera wano nammwe wano mu Villahermosa Tabasco mu ggwanga lya Mexico okugabana nammwe ku kigambo kya Katonda n'entegeka ye ey'ekiseera kino eky'enkomerero. Era n'olwekyo njagala okusoma mu kitabo ky'okubikkulirwa essuula ey'omunaana olunyiriri olusooka n'okweyongerayo. Nate mu kubikkulirwa essuula ey'okutaano olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omukaaga abagamba nti katusookere mu kubikkulirwa essuula ey'okutaano olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omukaaga abagamba nti nendaba mu mukono ogwa ddyo ogw'oyo yali atudde ku ntebe ekitabo ekiwandiikiddwa munda ne kungulu ekisibiddwa ennyo obubonero 7. Nendaba malayika ow'amaanyi ng'abuulira n'eddoboozi eddene nti ani asaanidde okwanjuluza ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo 7. Ne watabaawo mu ggulu newankubadde ku nsi newankubadde wansi w'ensi eyayinza okwanjuluza ekitabo newankubadde okukitunulira. Nange ne nkaaba nnyo amaziga kubanga tewalabika eyasaanira okwanjuluza ekitabo newankubadde okukitunulira. Omu ku bakadde n'aŋŋamba nti tokaaba, laba empologoma w'omukiika kya Yuda, ekikolo kya Dawudi yawangula okwanjuluza ekitabo n'obubonero bwakyo 7. Nendaba wakati w'entebe n'ebiramu 4 ne wakati w'abakadde omwana gw'endiga ng'ayimiridde ng'afaanana ng'eyattibwa ng'alina amayembe 7 n'amaaso 7 gy'emyoyo 7 gya Katonda egitumibwa mu nsi zonna. Najja n'akijja mu mukono ogwa ddyo ogw'oyo atudde ku ntebe. Era okusobola okutegeera obulungi katweyongereyo ku lunyiriri olw'omunaana bwe yatoola ekitabo ebiramu 4 n'abakadde 24 ne bavuunama mu maaso g'omwana gw'endiga, buli muntu ng'alina ennanga n'ebibya ebya zaabu ebijjudde obubaane, kwe kusaba kw'abatukuvu. Ne bayimba oluyimba oluggya nga boogera nti osaanidde okutoola ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo kubanga wattibwa n'ogulira Katonda olw'omusaayi gwo mu buli kika n'olulimi n'abantu n'eggwanga, n'obafuula eri Katonda waffe obwakabaka era bakabona era bafuga ku nsi. Nendaba n'empulira eddoboozi ly'abamalayika abangi abeetoolodde entebe n'ebiramu n'abakadde, n'omuwendo gwabwe gwali 10,000 emirundi 10,000 mu 10,000 emirundi 10,000 nga boogera n'eddoboozi ddene nti asaanidde omwana gw'endiga eyattibwa okuweebwa obuyinza n'obugagga n'amagezi n'amaanyi n'ettendo n'ekitiibwa n'omukisa na buli kitonde ekiri mu ggulu ne ku nsi ne wansi w'ensi ne ku nnyanja n'ebiramu byonna n'embiwulira byonna nga byogera nti eri oyo atudde ku ntebe n'eri omwana gw'endiga omukisa gubenga n'ettendo n'ekitiibwa n'amaanyi emirembe n'emirembe. N'ebiramu 4 ne byogera nti amiina, n'abakadde ne bavuunama ne basinza oyo aliwo emirembe n'emirembe. Era mu ssuula y'omunaana olunyiriri olusooka kigamba nti kyogera ku kabonero akasemberayo ddala. Essuula y'omunaana olunyiriri olusooka okutuuka ku lwokutaano kigamba nti bwe yabembula akabonero ak'omu7 ne waba akaserekera mu ggulu nga kitundu kya ssaawa. Nendaba bamalayika 7 abayimirira mu maaso ga Katonda ne baweebwa obugombe 7, ne malayika omulala n'ajja n'ayimirira ku kyoto ng'alina ekyottezo ekya zaabu, n'aweebwa obubaane bungi alyoke abuteeke mu kusaba kw'abatukuvu bonna ku kyoto ekya zaabu ekyali mu maaso g'entebe. N'omukka gw'obubaane ne gulinnya
n'omukago obubaane ne gulinnya wamu n'okusaba kw'abatukuvu nga guva mu mukono gwa malayika mu maaso ga Katonda. Malayika n'atwala ekyoterezo n'akijjuza omuliro ogw'omu kyoto n'akisuula ku nsi, ne waba okubwatuka n'amaloboozi n'okumyansa n'ekikankano. Katonda awe emmeeme zaffe omukisa n'ekigambo kye, era tukkirize tusobole okukitegeera. Essomo lyaffe olwaleero ke kamalirizo ak'akabonero ak'omusanvu. Musobola okutuula bwe muba nga temufaayo okusobola okutegeera akamalirizo ak'akabonero ak'omusanvu. Kitugwanidde okutegeera akabonero ak'omusanvu kye kiki. Akabonero ak'omusanvu kwe kujja kwa Kristo okwokubiri, okujja kw'Omwana w'Omuntu ne bamalayika be, nga Kristo bwe yayogera mu Matayo 16 27 okutuuka ku 28 ng'ayogera kujja kw'Omwana w'Omuntu. Katulabe kyayogera wano, agamba nti kubanga Omwana w'Omuntu agenda kujjira ku kitiibwa kya Kitaawe ne bamalayika be, n'alyoka asasula buli muntu nga bwe yakola. Ddala ddala mbagamba nti waliwo ku bano abayimiridde wano abatayilega ku kufa nakatono okutuusa lwe baliraba Omwana w'Omuntu ng'ajja mu bwakabaka bwe. Wano Kristo ayogera kujja kw'Omwana w'Omuntu mu lunaku olw'enkomerero, era ayogera ng'ajja ne bamalayika be okusasula buli omu ng'emirimu gye bwe giri. Kuno kwe kujja kw'Omwana w'Omuntu ku lunaku olw'enkomerero, era kye kisuubizo ekinene eky'amaanyi Katonda kye yakola ku lw'abantu, naddala bawala ne batabani ba Katonda, ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo. Era ku lusozi olw'okufuusibwako yalaga okujja kw'Omwana w'Omuntu ne bamalayika be. Mu Matayo 17 olunyiri olusooka n'okweyongerayo agamba nti ennaku 6 bwe zaayitawo, Yesu n'atwala Petero ne Yakobo ne Yokaana muganda we, ne balinnya ku lusozi oluwanvu bokka, n'afuusibwa mu maaso gaabwe, amaaso ge ne gamasamasa ng'enjuba, ebyambalo bye ne bitukkula ng'omusana. Laba Musa ne Eriya ne balabika nga boogera naye. Petero n'addamu n'agamba Yesu nti, Mukama wange, kirungi ffe okubeera wano. Bw'oyagala n'azimba wano ensiisira 3, emu yiyo endala ya Musa n'endala ya Eriya. Bwe yali ng'ayogera, laba ekire ekimaasamasa ne kibasikiriza. Laba eddoboozi ne liva mu kire nga ligamba nti, ono ye Mwana wange gwe njagala, gwe nsanyukira ennyo, mumuwulire. Abayigirizwa bwe baawulira ne bagwa nga beevunise ne batya nnyo. Yesu n'ajja n'abakomako n'agamba nti, muyimuke, temutya. Ne bayimusa amaaso gaabwe ne batalaba muntu wabula Yesu yekka. Bwe baali nga bakka ku lusozi, Yesu n'abalagira ng'agamba nti, temubuulirako muntu ye mwolesebwa okutuusa Omwana w'Omuntu lw'alimala okuzuukira mu bafu. Abayigirizwa be ne bamubuuza ne bagamba nti, kale kiki ekigambye abawandiisi nti Eriya kimugwanidde okusooka okujja? N'addamu n'agamba nti, Eriya ajja ddala alirongoosa byonna, naye mbagamba nti Eriya amaze okujja, nabo tebaamumanya, naye baamukola bwe baayagala. Bw'atyo n'Omwana w'Omuntu alibonyabonyezebwa bo. Awo abayigirizwa ne bategeera nti yayogera nabo ku Yokaana Omubatiza. Mulaba, Yokaana Omubatiza ye yali alina okujja, Eriya ng'alongoosa ekkubo erya Mukama. Kino kyaliwo nga Yokaana Omubatiza ajja ng'abuulira Enjiri, ng'alongoosa ekkubo erya Mukama, ng'abatiza abantu nti beenenye, ng'ategeka abantu, nate ng'alangirira nti wajja omusajja omulala nnabbi, era n'ayigiriza abantu nti bakkirize mu nnabbi oyo ajja oluvannyuma lwe, oyo gwe yali nga alongooseza ekkubo. Y'ensonga lwaki omutume Pawulo mu ssuula 19 mu bikolwa by'abatume agamba nti Yokaana yajja ng'abatiza era ng'alangirira, ng'abuulira abantu nti bakkirize mu oyo ajja ennyuma we, oyo ye Kristo Yesu. Era kati mulaba okujja kwa Kristo okwasooka, engeri gye kwalimu tekyali kintu kirala okujja ku malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka n'owa Yakobo, ng'ayambadde omubiri gw'obuntu,
era oyo omubiri gwe gwatondebwa mu lubuto olwa Mariyamu ne lukula, omubiri ne gukula, oluyingo olumu ne lwekubisaamu ne lufuuka ennyingo ennyingi ne gukola omulimu omubiri gwa Kristo, era n'ajja mu kutondebwa okwo bwa Katonda ogwo omubiri. Malayika w'endagaano, malayika wa Mukama gwe yasinziramu yali asuubiziddwa okujja mu Bebbulaniya okutuukiriza okujja kwa Mukama. Malayika w'endagaano, Malaki essula eyokusatu olunyiriri olusooka awa obujulizi k'oyo yali agenda okujja oluvannyuma lw'omuteesiteesi. Ye malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka n'owa Yakobo, Katonda wa Mukama wa Bebbulaniya. Mu Malaki 3 olunyiriri olusooka kigamba nti, laba ntuma omubaka wange naye alirongoosa ekkubo mu maaso gange. Kati omubaka ono y'ani? Ono yali Yokaana Omubatiza, era Mukama gwe munoonya alijja mu yeekaalu ye nga tebamanyiridde, n'omubaka w'endagaano gwe musanyukira. Laba ajja bw'ayogera Mukama ow'eggye. Ani ajja? Ye Mukama, Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka n'owa Yakobo, malayika w'endagaano, malayika wa Mukama eyanunula Abebbulaniya okubaggya mu Misiri, n'abatwala n'abayisa mu ddungu, n'abatwala mu nsi ensuubize. N'oluvannyuma okumala olugendo lw'emyaka 4, Katonda mwe yabagezesa Abebbulaniya bano n'abayisa mu mitendera egy'enjawulo mu myaka 4 okusobola okulaba nti ebiri mu mitima gyabwe munda biveemu, kitegeerekeke engeri gye bayimiriddemu, bwe babanga baali bagenda okuweereza Katonda oba nedda. Abantu abalala bagamba nti nze Katonda bw'ampa omukisa nemba bulungi nja kumuweereza, naye ate Katonda ye ayagala nti tumuweereze mu biseera ebirungi n'ebibi. Ayagala nti tumwanirize era tumuweereze mu bulamu bwaffe bwonna, newankubadde nga tetufaayo oba bintu ki bye tuyitamu oba bizibu oba birungi. Era kati tulaba nti Abebbulaniya baayita mu mitendera egy'enjawulo mu ddungu, era kati oluvannyuma lw'okuyita mu mitendera gino, Katonda yagamba, mulabe Katonda kye yayogera wano, ensonga lwaki abayisa mu mitendera gino egy'enjawulo ebiseera ebizibu ennyo. Yabayisa mu mitendera gino mu ssuula ey'omunaana mu kyamateeka olwokubiri, agamba nti ekiragiro kyonna kye nkulagira leero munaakikwatanga okukikola mulyoke mubenga abalamu, mwalenga, muyingire, mulye ensi Mukama gye yalayira bajjajja bammwe, era onojjukiranga olugendo lwonna Mukama Katonda wo lwe yakutambuliza emyaka gino 40 mu ddungu, okukutowaza akukeme, okumanya ebyali mutima gwo, obanga ogenda okwekuumanga ebiragiro bye oba si weewaawo, n'akutowaza n'akulumya enjala n'akuliisa emaanu gye wali tomanyi, so ne bajjajjaabo tebagimanyanga okutegeeza ng'omuntu taba mulamu na mmere yokka, naye olwa buli ekiva mu kamwa ka Mukama omuntu kyava aba omulamu. Kati mulaba nti omuntu tabaawo ku lw'emmere yokka, wabula ku kigambo kya Katonda ekiva mu kamwa ka Katonda okuyitira mu bannabbi bababaka ba Katonda ba buli kiseera, omubaka wa Katonda ku lwa buli kiseera, ku lwa buli kyasa, kubanga akamwa ka Katonda be bannabbi be ababaka. Yensonga lwaki tulina ekigambo kya Katonda nga kivaawa? Nga kiva mu babaka ba Katonda, era tukiyina wano nga kiwandiike. Era kati mulaba nti waliwo ensonga lwaki naffe tuli wano mu lugendo olw'ensi, olusi nga tuyita mu nsi eno mu bulamu bw'ensi buno mu mitendera egy'enjawulo egy'okubonaabona ebizibu n'ebiseera eby'essanyu, naye emitendera gino gyonna
katonda gy'atuyisaamu ayagala ekiri mutima gyaffe kiveemu bwe tubanga tunaamuweereza oba si weewaawo mu biseera ebirungi oba ebibi. Ensonga lwaki katonda yayisa Abaebbulaniya emyaka 4 okuyita mu ddungu. Luno lwali lugendo nga lutono nnyo, nga lugendo lumpi okuva mu Misiri okugenda mu nsi ya Isirayiri. Naye ate kubanga mujjukire nti Yakobo bwe yafa, Yosefu mutabani we n'ava mu Misiri n'amutwala mu Isirayiri, n'atwalayo kitaawe Yakobo. Ekitegeeza nti waliwo ebbanga ttono nnyo okuva mu Misiri okugenda mu nsi ya Isirayiri. Naye ate katonda okusobola okukema n'okutowaza Abaebbulaniya yabayisa emyaka 4 mu ddungu okulaba bwe banga banaakola obulungi obanga banaakola obulungi oba okugaana okuwuliriza katonda okuyitira mu Musa, ate awo babe nga tebasobola kuyingira mu nsi ensuubize wabula bafiire mu ddungu. Kubanga abatakkiriza tebasobola kuyingira mu nsi ensuubize, tebasobola ddala okuyingira mu nsi eno ey'omubiri ensuubize, ey'omubiri ogw'obutagwawo, newankubadde okuyingira mu nsi ensuubize ey'obwakabaka obw'emyaka 1000 obw'ekitiibwa. Era kati tulabye nti malayika ono, malayika wa Mukama yali akulembera Abaebbulaniya. Mulaba yayogera ebintu bino byonna eri nnabbi Musa, era Musa naye n'abyogera eri Abaebbulaniya, kubanga Musa yali kikwato ekya malayika w'endagaano, malayika omubaka, era si muntu mulala wabula katonda mu mubiri gwe ogw'obwa malayika. Yensonga lwaki malayika ono yalabikira abantu ab'enjawulo, era abantu ne bagamba nti katonda alabikidde, malayika wa Mukama alabikidde omuntu bw'ati ne bw'ati, era n'amugamba ekintu bwe kiti. Yali malayika oba yali katonda? Yali katonda mu malayika we, mu mubiri gwe ogw'obwa malayika oguyitibwa malayika wa Mukama. Nga bwe kiri mu buli mubaka wa buli kiseera, kulwa buli kiseera, malayika ow'omubiri n'amagumba ku nsi mu buli kiseera abadde malayika omubaka owa buli kiseera. Omutume Pawulo ye yasooka yali malayika wa katonda ku lw'ekiseera ekyasooka nga ye mubaka ow'ekiseera ekyasooka. Yesu Kristo mwe yali ng'alabikira ku lw'ekiseera ekyo. Malayika w'endagaano, malayika wa Mukama yali mu Pawulo mu ye. Pawulo n'agamba nti sinza akola oba aliwo wabula Kristo ali mu nze. Yali Kristo ng'asinziira mu Pawulo ng'akola omulimu gw'ekiseera ekyo. Gwali mubiri gw'obuntu ogwa malayika w'endagaano ku lw'ekiseera ekyo. Oluvannyuma ku mutendero gw'okubiri ne wajja Ireniyasi, malayika omubaka, omusajja ow'omubiri ayitibwa malayika ow'omutendero gw'okubiri mu kanisa y'Abannamawanga. N'oluvannyuma n'agenda mu Matini, n'oluvannyuma Kolomba, n'oluvannyuma Luther, n'oluvannyuma Wesley, n'oluvannyuma William Branham. Kati ku lunaku olw'enkomerero malayika wa Mukama Yesu Kristo ye malayika omubaka w'ekiseera ky'enjigya ery'oku nsonda, era nate ye nnabbi ow'ekyasa eky'obwakabaka. Guno gwe mulundi ogusookedde ddala katonda okutuma nnabbi ow'ekyasa eri ekkanisa ye. Omulundi ogusookedde ddala nga bwe kyali omulundi ogusooka mu kujja kwa Yesu, katonda oluvannyuma lwa nnabbi Musa yatuma omubaka ow'ekyasa eri Abaebbulaniya mu kanisa y'Abaebbulaniya wansi w'ebiragiro. Oyo yali Yesu. Bulijjo bwonna katonda atandika entegeka ye ey'ekyasa ne nnabbi ow'ekyasa. Nate nga bwe yatandika entegeka y'ebiragiro n'atandika ne nnabbi Musa. N'oluvannyuma ekyasa kino bwe kyatuuka ku nkomerero n'atuma nnabbi omulala Yesu okutandika ekyasa ekijja.
kati ku lunaku olw'enkomerero ku nkomerero ey'ekyasa ekyekisa olw'okutandika ekyasa ekijja ekiyisaganya n'ekyasa ekijja ekyasa eky'obwakabaka nga kiyisaganya n'ekyekisa atuma malayika omubaka oyo ye nnabbi ow'ekyasa eky'obwakabaka era oyo gwe mubiri gw'obuntu malayika w'endagaano malayika wa mukama yesu kristo omwoyo mutukuvu kigambo mwagenda okusinziira kigambo mu mubiri gw'obuntu mu lunaku olw'enkomerero mu kutuukirizibwa okw'okubikkulirwa essula 19 mu kujja kwa kigambo omwoyo mutukuvu ng'ajja mu mubiri gw'obuntu mu lunaku olw'enkomerero nga bannabbi ba katonda bwe bajja era mu bo ne mubeeramu malayika w'endagaano ye katonda yennyini ng'alabikira mu mubiri gwo gw'obwa malayika kati ku lunaku olw'enkomerero nga bwe kyali malayika w'endagaano katonda mubiri gw'obwa malayika ajja kulabikira mu mubiri ogw'obwa malayika mu mubiri gw'obuntu nga bwe yakola mu bannabbi ab'endagaano enkadde ne mu yesu mu bujjuvu bwonna ne mu batume ba yesu kristo ne mu pawulo n'abalala ababaka ab'ebiseera omusanvu by'ekkanisa bannamawanga nate ku lunaku olw'enkomerero tujja kumulaba mu mubiri gw'obuntu mu malayika owa mukama yesu kristo mu kiseera eky'enjiri y'oku nsonda mu kyasa eky'obwakabaka era oyo tajja kuba muntu mulala okugjako mwoyo mutukuvu ng'ali mu mubiri gw'obuntu ng'alabikira mu lunaku olw'enkomerero era si kintu kirala wabula ekyo kyasuubiziddwa katonda okuyitira mu teesiteeso okujja kwa kristo okwokubiri ng'ayogera ku muvuzi w'embalaasi enjere y'okubikkulwa 19 we yagamba nti ku lupapula 2:5 ku kitabo ky'obubonero agamba nti naye omwagalwa waffe kristo mukama waffe bw'alabika ku nsi ajja kujjira ku mbalaasi enjeru ng'omuzira era ajja kubeera ddala Emmanweri kigambo wa katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu omusajja oyo ye malayika wa mukama yesu kristo mu kiseera eky'enjiri y'oku nsonda era malayika ow'ekiseera eky'enjiri y'oku nsonda malayika omubaka nate ow'ekyasa eky'obwakabaka omulundi ogusookedde ddala yesu kristo okutuma mu kanisa ye nnabbi nga wakyasa y'ensonga lwaki mu nnabbi ono ow'ekyasa mujja kubeera malayika w'endagaano malayika wa mukama oyo yesu kristo yennyini mu mwoyo mutukuvu ng'ayambadde era ng'alabikira mu lunaku olw'enkomerero oyo ekigambo ng'ayambadde omubiri gw'obuntu omusajja oyo ye malayika owa mukama yesu kristo bwe tusinkana omusajja oyo tujja kubanga tumaze okusinkana omuvuzi w'embalaasi enjere y'okubikkulwa 19 yesu kristo mu mwoyo mutukuvu ng'alabikira mu mubiri gw'obuntu malayika omubaka era n'olwekyo tujja kubanga tulaba omulimu gw'agenda okukola mu lunaku olw'enkomerero guno gwe mulimu ogw'akabonero ak'omusanvu nate gwe mulimu ogw'okujja kwa malayika w'endagaano malayika wa mukama omwoyo mutukuvu yesu kristo mu mwoyo mutukuvu ng'alabikira mu mubiri gw'obuntu mu malayika omubaka era kati malayika ono ow'endagaano nate tumulaba tiyasuubizidde okujja ali wano mu kubikkulirwa essula 10 olunyiriro olusooka n'okweyongerayo ye malayika akanga ava mu ggulu ng'ayambadde ekire katusome wano tulabe omuteesiteeso okujja kwa kristo okwokubiri kyayogera ku lupapula 5:7 mu kitabo ky'obubonero agamba nti nendaba malayika omulala ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu ng'ayambadde ekire n'emusoke ng'ali ku mutwe gwe kati bwe mulaba obulungi ono ye muntu wa kristo kubanga mu ndagaano enkadde baamuyitanga malayika w'endagaano era kati ono wano ajjira direct eri abayudaaya kubanga ekkanisa etuuse ku nkomerero ajjira direct kubaani ku bayudaaya ajjira mu kiseera eky'enjiri y'oku nsonda mu kyasa eky'obwakabaka kubanga kye kyasa eky'abeebulaniya abeebulaniya mwe bagenda okuyingira mu ntegeka y'obwakatonda ng'eggwanga katonda wagenda okuyita n'akuŋŋaanya abalonde 14,000 egy'abeebulaniya mu lunaku olw'enkomerero ekitegeeza mu kyasa eky'omusanvu yeeyongerayo ng'agamba nti n'amaaso ge nga gamasaamasa ng'enjuba n'ebigere bye ng'empagi z'omuliro mujjukira malayika w'okubikkulirwa essula esooka wuno wano y'omu malayika abamubaka era mubaka eri Isirayiri
ye malayika eyanunula Abebbulaniya, nate y'omu eyalabikira Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, nate n'ayogera ne Adamu mu lusuku Edeni. Yoyo malayika w'endagaano, malayika wa Mukama yafuuka omubiri n'abeera mu Bebbulaniya, n'amanyikiddwa mu muntu omusajja ayitibwa Yesu. Yensonga lwaki yali asobola okugamba nti nga Ibulayimu tanabaawo nze naliwo, yayagala okulaba olunaku lwange n'alulabeera n'asanyuka. Yokaana ng'ayogera ku Yesu yagamba nti oyo gwe nabagamba nti yansooka nze nali simumanyi, naye eyantuma okubatiza yangamba nti oyo gw'olaba Omwoyo Omutukuvu ng'akkaako ng'enjiibwa y'oyo. Namulaba era nemuwaako obujulizi nti oyo newankubadde nali simumanyi, naye kati kyekibaddewo bwe yamulaba n'alaba Omwoyo Omutukuvu ng'amukkako, n'ategeera era n'amumanya, n'agamba nti oyo ansooka nze, nti Yokaana tanabaawo, ate si Yokaana yekka wabula ne Ibulayimu nga tanabaawo, ne Nuuwa, era yasooka ne Adamu. Mu lubereberye Kigambo yali ne Katonda nga ye Katonda. Oyo Kigambo oyo n'afuuka omuntu n'abeera mu ffe, era ne tumumanya mu linnya lya Yesu. Okuyitira mu byafaayo bya Bayibuli tuyina erinnya eryo lye yakolesa mu kujja kwe mu mubiri gw'obuntu. Era kati mu lulimi olw'Ebbulaniya tulaba nti mu Lwebbulaniya yandibadde Yoswa, naye ate mu lulimi Oluyonaani yali Yesu. Kati mulaba nti okusinziira ku lulimi lwe baakolesa era ne bamuyita erinnya lya Yesu bw'olyogera mu Luzungu teribeera Yesuusi wabula libeera Jesus. Mulaba, naye y'omu era n'erinnya lye limu, era ye malayika y'omu owa Mukama. Mumanya ekintu kimu nti mu Kubeeko Lw'Esula eyokusatu olunyiriro lw'ekumi yagamba nti oyo awangula ndimufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange, talifuluma, era ndimuwandiikako erinnya lyange erijja, erinnya ly'olubuga lwa Katonda wange, erinnya lya Yerusaalemu ejja, era ekkanga eva mu ggulu n'erinnya lyange erijja. Yesu Kristo bwe yafa n'azuukira n'agenda mu ggulu nga muwanguzi, n'atuula ku ddyo era n'aweebwa erinnya erijja. Kati ku lw'okujjaako okwokubiri erinnya eryo lijja kubikkulirwa. Era kati tulabe omuteesiteesi okujja kwa Kristo okwokubiri kyayogera. Ku lupapula 131 mu kitabo ky'obubonero mu Spanish agamba nti kati Yesu erinnya lye ku nsi yali Yesu omununuzi, kubanga yali mununuzi ng'ali ku nsi, naye bwe yawangula okufa n'amagombe n'awangula n'agenda mu ggulu, n'aweebwa erinnya erijja. Yensonga lwaki bajja kwogana bagende eno n'eri tebajja kukitegeera, lijja kubikkulirwa mu bibwatuka. Mulabe ekyama kino ajja ng'avuga embalaasi. Waliwo ekintu ekirina okujja okukyusa ekkanisa eno, ekyo mukimanyi. Waliwo ekintu ekirina okujja, kati mumanye nti tewali n'omajja kutegeera erinnya eryo okujja kwe yekka. Yali ayambadde ekyambalo ekimansirwako omusaayi n'erinnya lye nga ekigambo kya Katonda, naye mujjukire nti kigambo si linnya. N'amagye ag'omu ggulu ne gamugoberera ku mbalaasi enjeru nga bambadde engoye eza bafuta ennungi, ne mu kamwa ke ne muvaamu ekitala akube abantu, era okulinnya mu ssogolero ly'obusungu bwa Katonda, Katonda w'obuyinza bwonna,
era ku kyambalo kye ne ku kisambi kye kuwandiikiddwako erinnya kabaka wa bakabaka era omukama w'abaami mu kubikululwa 19:13-16 wuuno wano Masiya wuuno wano ajja ono kuno kwe kujja kwa malayika w'endagaano malayika wa mukama Yesu Kristo omwoyo omutukuvu ng'ayambadde omubiri gw'obuntu lunaku olw'enkomerero kwe kujja kwa kigambo ng'ayambadde omubiri gw'obuntu naye mukama waffe bw'alabika ku nsi ajja kujjira ku mbalasi enjeru ng'omuzira ajja kubeera ddala Immanueli kigambo kya Katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu ku lupapula 56 mu kitabo ky'obubonero kati wuuno wano kigambo kya Katonda ng'ajja ng'alina erinnya eriwandiikiddwa ku kisambi kye ne ku kyambalo erinnya eryo ye kabaka wa bakabaka era omukama w'abaami ajja n'erinnya omuntu yenna ly'atamanyi era ayitibwa kigambo wa Katonda ekitegeeza nti ayitibwa kigambo wa Katonda ku lubereberye waliwo kigambo ng'alina Katonda nga ye Katonda era ku lulwe ebintu byonna byakolebwa kuno kwe kujja kw'omutonzi ow'eggulu n'ensi malayika w'endagaano malayika wa mukama y'omu eyajja emyaka 2000 emabega n'alabikira mu mubiri gw'obuntu kigambo ono n'abeera mu bantu n'amanyikiddwa mu linnya lya Yesu kati ku lunaku olw'enkomerero nate akomawo kigambo ono ng'ayambadde omubiri gw'obuntu nga bwe kiri mu kubikulirwa Essuula 19 era tewaliwo n'omajja kutegeera erinnya eryo lyajja nalyo erinnya tewaliwo n'omajja kulitegeera okujja kwe yennyini kubanga eryo erinnya lya kigambo kya Katonda ku lw'okujjako kw'okubiri era kati mulaba omukisa ogw'amaanyi Kristo gw'alina ku lw'ekkanisa ye ku lunaku olw'enkomerero yeyongerayo ng'agamba nti wano ku lupapula 31 mu kitabo ky'obubonero agamba nti mu kukyusa Kristo bw'aba alina erinnya erijja lye liriwa ye kigambo kya Katonda mu lubereberye waliwo kigambo ng'alina Katonda nga ye Katonda kigambo oyo n'afuuka omuntu nate agamba nti naye Kristo ayitibwa kigambo wa Katonda ye kigambo kubanga ayitibwa kigambo wa Katonda kati ayina erinnya erijja omuntu yenna ly'atamanyi okujjako ayitibwa kigambo wa Katonda eryo erinnya erijja Kristo lyagamba nti ayina era ajja kuliwandiika era ndimuwandiikako erinnya lyange erijja kati erinnya lye erijja lye erinnya lya Katonda ery'obutagwawo era nate lye erinnya lye limu eriyo kibuga kya Katonda waffe wayinza okubaawo erinnya erirungi erisinga ku eryo erisinga ku lya Katonda waffe omuntu bw'obeera n'ekibuga kyo okiyita linnya ki okiyita erinnya lyo kubanga liba linnya lyo era kati tusobola okulaba nti kino kyama eky'obwa Katonda era kyasuubiziddwa okubikkulirwa mu lunaku olw'enkomerero mu kujja kw'omwana w'omuntu ne bamalayika be kino kye kyama eky'okujja kw'omwana w'omuntu ne bamalayika be era bamalayika be gy'emizeeyituuni ebiri ebikondo ebibiri ebyattabaaza bwe buweereza bwa Musa n'obw'Eriya era okujja kw'omwana w'omuntu si kintu kirala kyonna okujjako okujja kwa malayika w'endagaano malayika wa mukama ng'ayambadde omubiri gw'obuntu mu lunaku olw'enkomerero ng'alabikira ng'akola obuweereza bwa Musa obw'Eriya n'obwa Yesu ku nsi kuno kwe kujja okwa kigambo ng'ayambadde omubiri gw'obuntu kuno kwe kujja okw'omuvuzi w'embalaasi enjiri y'okubikkulirwa 19 era nga bwe kyali emyaka 2000 emabega yali alina emitendera egy'enjawulo ekyokulabirako yabeera mu bantu mu mubiri gw'obuntu oyo ani malayika w'endagaano malayika wa mukama eyanunula Abaebbulaniya era kati yafuuka omuntu n'abeera ng'abantu mu bantu okumala emyaka emmeka okumala emyaka 33
nga batono bamumanyi nti omusajja oyo yali ayitibwa Yesu wa Nazareti. Naye Yesu yagamba nti nga Ibulayimu tanabaawo nze naliwo. Ibulayimu yayagala okulaba olunaku lwange n'alulabira n'asanyuka. Kati ku lunaku olw'enkomerero nate ajja kukomawo. Malayika w'endagaano oyo yalabikira mu bannabbi ab'endagaano enkadde mu bitundu, era n'alabikira mu Yesu mu butuufu bwonna okukola omulimu gw'obununuzi, n'oluvannyuma n'alabikira mu batume n'ababaka omusanvu ab'ebiseera omusanvu by'ekkanisa bannamawanga mu biseera byabwe. Era kati mu lunaku olw'enkomerero alina okujja mu malayika omubaka mu kiseera ky'ejjja ly'oku nsonda, malayika omubaka ow'ekyasa ky'obwakabaka, era y'omu yafukibwako amafuta n'omwoyo omutukuvu, era mu ye mujja kutuukizibwamu ebisuubizo byonna eby'olunaku olw'enkomerero mu kujja kwe, ng'ayambadde omubiri gw'obuntu nate ng'alabikira mu mubiri gw'obuntu. Naye malayika oyo si Yesu Kristo newankubadde nnabbi Eriya newankubadde nnabbi Musa, naye ye musajja ow'ekiseera eky'enkomerero afukibwako amafuta ag'omwoyo omutukuvu ng'alina akabonero ka Katonda omulamu. Era mu ye mujja kulabikira mu malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, yo yekka alina obuweereza, kubanga Yesu Kristo ajja kuba ng'alabikira ng'akola obuweereza bwa Musa omulundi ogwokubiri, obw'eri omulundi ogwokutaano n'obwa Yesu omulundi ogwokubiri. Kino kye kyama ky'akabonero ak'omusanvu, era tekibiikulirirwangako eri abantu, era kijja kubiikulirirwa ku lunaku olw'enkomerero mu kiseera ky'ejjja ly'oku nsonda ery'ekkanisa Mukama Yesu Kristo. Era oluganda Branham omutesitesi okujja kwa Kristo okwokubiri ng'ayogera ng'atubuulira ku kabonero kano ak'omusanvu nti kwe kujja kwa Mukama ku lupapula 409 mu kitabo ky'obubonero agamba nti nabagamba nti omu ku bamalayika abo yali wanjawulo ku balala, ayogera ku bamalayika balabikira mu kire kino ekyakolebwa bamalayika bano be bamalayika omusanvu ab'ekkanisa ey'abannamawanga. Waliwo omulala yali wanjawulo ku balala, ali wano kati ng'ayogera ku malayika ono ali wano eyali wanjawulo ku balala. Oye malayika w'endagaano ye Yesu Kristo mu mubiri gwe ogw'obwamalayika, ng'abamalayika balala ab'ebiseera omusanvu by'ekkanisa bannamawanga bwe balabika mu mibiri gyabwe gy'obwabamalayika. Agamba nti mujjukire nti omu ku bo nabagamba nti yali wanjawulo ku balala, baali mu lukiiko basatu ku luluyi basatu ku lulala, omu nga ali waggulu bwe mbala okuva ku kkono okugenda ku ddyo, ono ye ow'omusanvu. Yali ng'amasaamasa ennyo n'ategeeza kinene okusinga abalala, era alina ekifuba kye nga kivuddeyo bwe kiti ng'abuuka ng'agenda mu bugwanjuba. Mujjukire nti ne bagamba nti yannyimusa, yayimusibwa n'ava ku nsi n'atwalibwa mu bire mu kire kino mu mubiri gwe ogw'obwamalayika, nga ani yamutwala? Malayika yali wanjawulo ku balala, ekitegeeza nti malayika yali wanjawulo ku balala, malayika w'endagaano, malayika wa Mukama Yesu Kristo omwoyo omutukuvu. Yesu Kristo omubiri gwe ogw'obwamalayika yayimusa omwagalwa waffe Branham n'amutwala n'amujja mu mubiri gwe guno ogwa ddala, n'amutwala mu mubiri gwe ogw'obwamalayika, n'amutwala ku kire kino. Agamba nti nabagamba nti yannyimusa n'antwala waggulu omujjukira. Kati wuuno alina akabonero ak'omusanvu. Ekintu kino nkyebuuziza mu bulamu bwange bwonna, abalala nabo bategeeza kinene eri gye ndi, naye ate temusobola kukikkiriza ono ow'omusanvu kye yategeeza, kubanga ow'omusanvu kw'okujja okw'amalayika ow'amaanyi akanga ava mu ggulu ye Kristo malayika w'endagaano ng'ajja mu lunaku olw'enkomerero. Era kati akabonero ak'omwana w'omuntu kalabika mu ggulu. Mu ggulu mulabikamu omwana w'omuntu malayika w'endagaano Yesu Kristo mu mubiri gwe ogw'obwamalayika, ng'ayambadde ekire ekyakolebwa bamalayika ababaka ab'emitendera omusanvu egy'ekkanisa bannamawanga. Era bakola ekitundu kino eky'ekire kino ekyakubibwa ekifaananyi, era bw'okikwatira ku luuyi olwa ddyo kikola amaaso ag'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo.
n'enviiri era kati mu kulabisibwa kwa malayika ono mu ggulu ne bamalayika bano abalala tulaba nti walabika akabonero k'omwana w'omuntu mu ggulu nga kawa obujulizi nti ekiseera kituuse eky'okujja kw'omwana w'omuntu okukola omulimu gwe okuyita n'okukuŋŋaanya mu makungula ag'abalonde ba Katonda era atuma bamalayika be n'eddoboozi eddene ly'ekkondeere balikuŋŋaanyira bayita abalonde be bonna. Katusome wano tulabe mu Matayo 24 okusobola okutegeera obulungi ebyaliwo nga 28 ogwokubiri 1963 era nange nali ku lusozi olumu olw'e Puerto Rico mu kibuga ekiyitibwa Lalesi nga ndi mu kwewaayo okw'omwoyo mu kisiibo. Era kigamba nti mu kiseera ekyo nali nyina emyaka nga 22 nga ndi muvubuka muto, naye okuyitibwa kwa Katonda n'obuvunaanyizibwa bwa Katonda ku lw'obuweereza Katonda yali amaze okubuteeka ku bibegabega byange, era nali nyina okuddamu mu kuyitibwa okwo. Era nali maze okulaba nti Musa ne Eliya ne Yesu nabo baali mu kwewaayo okumala ennaku nyingi, era omwoyo wa Katonda najja eri gyendi mu kwewaayo kuno mu kisiibo kino. Era kati mu Matayo 24:3 kigamba nti awo lwe kalirabika akabonero k'omwana w'omuntu mu ggulu, n'ebika byonna eby'ensi birikuwa ebiwoobe biraba omwana w'omuntu ng'ajjira ku bire eby'eggulu n'amaanyi n'ekitiibwa ekinene. Kino kituukirizibwa wano nga 28 ogwokubiri 1963 wano wewalabikira omwana w'omuntu ne malayika ow'amaanyi nga kanga ava mu ggulu, Yesu Kristo malayika w'endagaano, malayika wa Mukama ng'ajja ku bire by'eggulu. Ebire bino tebyakolebwa kalenge wabula byakolerwa bamalayika ba Katonda, byali bire eby'ekitiibwa ebyalabika biriraba omwana w'omuntu ng'ajja ku bire by'eggulu n'amaanyi n'ekitiibwa ekinene. Era alituma bamalayika be n'eddoboozi ddene ery'ekkondeere, nabo balikuŋŋaanya abalonde be mu mpewo ennya okuva ku mpewo ey'eggulu n'okutuusa ku nkomerero yaalyo. Wano tusobola okulaba nti okuva nga 28 ogwokubiri 1963 n'okweyongerayo, obuweereza bwa bamalayika b'omwana w'omuntu, obuweereza bwa Musa n'obwa Eliya bwali bulina okutandika essaawa yonna. Era buno bwe buweereza obujja kubeerawo ku lunaku olw'enkomerero nga bukolebwa malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, oyo malayika yali wanjawulo ku balala. Era oyo ye yalabikira mu kire kino, ye malayika alina ki? Alina akabonero ak'omusanvu. Malayika alina era atuukiriza okujja kwa Kristo okwokubiri. Oye malayika ow'amaanyi akanga ava mu ggulu mu kubikula lw'essula 10 olunyiriri olusooka n'okweyongerayo. Era kye kimu mu Matayo 24 olunyiriri olwa 3 n'okweyongerayo. Era kati wano tulaba mu Matayo agamba nti alituma bamalayika be n'eddoboozi eddene. Katulabe wano kyayogera mu kubikula lw'essula 10 olunyiriri olusooka n'okweyongerayo, agamba nti nendaba bamalayika omulala ow'amaanyi ng'akka okuva mu ggulu ng'ayambadde ekire ne musoke ng'ali ku mutwe gwe, n'amaaso ge ng'enjuba n'ebigere bye ng'empagi z'omuliro. Era yalina mu mukono gwe akatabo akabikkuse, n'ateeka ekigere kye ekya ddyo ku nyanja n'ekya kkono ku nsi, n'ayogerera waggulu ng'eddoboozi eddene ng'empologoma bw'oluguma, bwe yayogerera waggulu ebwatuka 7 ne byogera amaloboozi gaabyo. Yayogerera waggulu ng'empologoma y'ekika kya Yuda, era ebwatuka 7 ne bwoya amaloboozi gaabyo. Kuno kwe kujja kwa malayika ono ng'ajjira ku nsi mu mubiri gw'obuntu ng'ayogera waggulu ng'empologoma, ekitegeeza nti alina obubaka obw'enjiri obwakabaka, obubaka obw'empologoma y'ekika kya Yuda. Buno bwe bubaka obwakabaka bw'abakabaka era omukama w'abaami. Nate alabika ng'amaaso ge gamasamasa ng'enjuba, kubanga enjuba ye kabaka w'emunyenye zonna, era ajja nga kabaka w'abakabaka era mukama w'abaami, ye musana gw'ensi.
kubanga era n'olwekyo tulaba nti nga kabaka ajja okwakira ensi yonna mu kyasa eky'omusanvu mu bwakabaka obw'emyaka 1000 era katajja ng'ayogerera waggulu ng'empologoma bw'ewuluguma n'ebibwatuka 7 n'ebyogera amaloboozi gaabyo eddoboozi ly'ebibwatuka 7 lye libikkula ekyama ekyakabonero ak'7 era lijja kulikika mu lunaku olw'enkomerero okuyitira mu kulabisibwa kw'amalayika ow'amaanyi akagava mu ggulu ng'ali mu mubiri gw'obuntu mu malayika omubaka oyo yayogerera waggulu ng'empologoma bw'ewuluguma ebibwatuka 7 n'ebyoya amaloboozi gaabyo era ng'abikkulira ekkanisa mukama Yesu Kristo ekyama ky'okujja kw'omwana w'omuntu ne bamalayika be okuyitira mu kulabisibwa kwe mu kujja kwe malayika ono omubaka tujja kuwulira eddoboozi lya Kristo ng'eddoboozi eddene ery'ekkondeere Yokaana lyawulira ng'ali ku lunaku lwa Mukama nga bwe kiri mu kubiikula lw'essuula esooka olunyiriro olw'ekumi okutuuka ku lw'ekumi ng'agamba nti nze nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama era ne mpulira ennyuma wange eddoboozi eddene ng'ery'ekkondeere nga ligamba nti nze Alufa ne Omega omubereberye era asembayo. Alufa ne Omega omubereberye era asembayo, ffenna tukimanyi nti ye mwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo. No ly'eddoboozi lya Kristo mu lunaku olw'enkomerero okuyitira malayika omubaka ng'ayogera n'ekkanisa ye n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere enjiri ey'obwakabaka nga tubiikulira ebyama bino byonna eby'okujja kw'omwana w'omuntu ne bamalayika be. Era kati omuteesiteesi w'okujja kwa Kristo okwokubiri yagamba nti akabonero ak'omusanvu kajja kubiikkulirwa mu bibwatuka 7 nga bwe kiri mu kubiikula lw'essuula 10 kubanga eryo eddoboozi lya Kristo mu lunaku olw'enkomerero ng'ayogera eri ekkanisa ye ebintu bino byonna Katonda byasuubiza okutuukiriza mu kiseera kino eky'enkomerero. Ku lupapula 475 mu kitabo ky'obubonero agamba nti ekyama ky'akabonero kano kitegeeza akabonero ak'omusanvu tekinabiikulwa tekinabembulwa kubanga waliwo ebibwatuka 7 birina okuvuga era awo kijje bulungi kubanga tekyawandiikibwa tewali akimanyi naye ffe tutuuse ku nkomerero kati. Awo ku lupapula 474 agamba nti buli kimu kimaze okweraga obulungi mu Bayibuli era kati ekyama kino ekiri wansi w'akabonero kano sikimanyi, nze sikimanyi wadde saakikwata bulungi saakitegeera wabula nze kyemanyi nti ebibwatuka 7 byayogera nga bigobereganya. Era kino bwe kyabiikkulirwa nengezaako okukinoonyerezaako naye ate ne kimpitako mangu ne sakitegeera obulungi. Yawulira eddoboozi eryo ery'ebibwatuka 7 eddoboozi lya Kristo nga livuga n'ate bwe yagezaako okulyekennenya n'atasobola okulikwata obulungi eddoboozi eryo kye lyayogera. Katulabe wano ku lupapula 471 agamba nti eyo mu Sabino Kanyoni yangamba nti kuno kwe kusika okwokusatu waliwo ebintu 3 ebigenda n'okusika okwokusatu. Kino ekisooka kyabaddewo jjo, ekyokubiri kya leero, ekyokusatu tekinajja kubanga kiri mu lulimi olutategerekeka obulungi. Ekitegeeza nti lwali luzungu, lwali lulimi olulala, naye yangamba nti kuno kwe kusika okwokusatu ye mwoyo wa Katonda, omwoyo omutukuvu wa Katonda. Mulaba ono ye mwoyo omutukuvu wa Katonda ng'alabisibwa mu lunaku olw'enkomerero mu kujja kwa malayika w'endagaano, mu kujja kw'omwana w'omuntu, mu kujja kwa malayika wa Mukama, ekitegeeza okujja kwa Yesu Kristo omwoyo omutukuvu ng'ayambadde omubiri gw'obuntu mu malayika omubaka ng'ayogera olulimi olulala nga si luzungu. Singa lwali luzungu omuteesiteesi okujja kwa Kristo okwokubiri yandikitegedde, naye yagamba nti olulimi luno lwali lukwekeddwa eri ye. Luno lwe lulimi malayika wa Mukama Yesu Kristo lwagenda okubeera nalwo, lwagenda okukolesa Kristo nga lukolesa nga ayogera n'ekkanisa ye mu lunaku olw'enkomerero nga bwe yakolesa olulimi
omutume Pawulo lwe yayogera nate n'akozesa olulimi lwa Ireniyasi n'akozesa olulimi olwa buli mubaka owa buli kiseera okusobola okwogera okuyitira mu malayika oyo n'okuyita n'okukuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna ba buli kiseera. Yakozesa Olujamani okuyitira mu Luther, nate n'akozesa Olungereza okuyitira mu John Wesley, nate n'Oluzungu okuyitira mu William Branham. Kati ajja kubanga akozesa olulimi lwa malayika owa Mukama Yesu Kristo mu kiseera ky'enjiri y'okunsonda mu kyasa ky'obwakabaka, kubanga ajja kukozesa olulimi olwo ekikwato kye kirwogera mu kiseera kino eky'enkomerero. Kati tulaba nti ebikwatuko omusanvu bibikkula ekyama kya kabonero ak'omusanvu mu lulimi nga si Luzungu, wabula Oluyonaani, wabula Olujamani, wabula olulimi olwa malayika wa Mukama Yesu Kristo. Nolwe lulimi Yesu Kristo lwagenda okukozesa Mwoyo Omutukuvu, malayika w'endagaano, nga yambadde omubiri gw'obuntu mu malayika w'omubaka, nga abikulira bino byonna okuyitira malayika w'omubaka. Era kati katulabe wano ku lupapula 404 okutuuka ku 405 agamba nti mu kitabo ky'obubonero, nze simumanyi, ekitegeeza agamba nti tamumanyi, ng'ayogera ku kana akabonero ak'omusanvu, ng'ayogera ku kujja kwa malayika eyali wanjawulo ku balala, nate ng'ayogera ku kujja kwa malayika ow'amaanyi, malayika w'endagaano, malayika wa Mukama Yesu Kristo, ng'ayambadde omubiri gw'obuntu. Agamba nti nze simumanyi, simanyi kyekigenda okubaawo, sikimanyi, wabula nze kyemanyi nti ebikwatuko omusanvu birina ekyama ekyaleetawo akasirikiriro mu ggulu. Bwe tuwulira ebikwatuko omusanvu nga byogera ku nsi, eddoboozi lya Kristo ng'empologoma y'ekika kya Yuda ng'alabikira mu mubiri gw'obuntu mu malayika w'omubaka, awo tujja kubanga tutegeera ekyama kino ekyaleetawo akasirikiriro mu ggulu nga kitundu kya ssaawa, era akabonero ak'omusanvu nga kabembulwa mu ggulu, kwe kujja kwa Kristo okwokubiri. Ekyama kino nga kibembulwa mu ggulu kyaleetawo akasirikiriro nga kitundu kya ssaawa, kubanga tewaliwo n'omu yali asobola okutegeeza ekyama kino era abantu, wabula bakikweka mu ggulu. Kigamba nti waliwo akasirikiriro mu ggulu nga kitundu kya ssaawa, nti entegeka y'obwakatonda ereme okutataganyizibwa mu ebyo byonna ebigenda okukolebwa mu kabonero ak'omusanvu wansi w'okulabika kwa malayika yali wanjawulo ku balala, ng'ajjira mu mubiri gw'obuntu mu malayika omubaka owa Mukama Yesu Kristo mu kiseera ky'enjiri y'oku nsonda mu kyasa ky'obwakabaka. Era kati katweyongerayo nga tusoma, agamba nti mutegedde mwenna, yinza okubanga yessaawa eno ono omuntu ow'amaanyi gwe tubadde tulinze jajjiramu, oba olyawo obuweereza buno ngezezaako okuzaayo abantu mu kigambo, obuweereza buno obutaddeko omusingi. Singa bwe kityo bwe kiri, nja kubaleka nze ngende. Kino yakyogera ddi? 1995. Nja kubaleka ngende, tetujja kubeera babiri wano mu kiseera kye kimu. Ekitegeeza nti omuteesiteesi n'oyo gwe yateekateekera tebasobola kubeerawo mu kiseera kye kimu, wabula bw'aba nga atuuse kyekiriwo ekigenda mu maaso kye kimu ekyabawo mu biseera bya Yokaana Omubatiza ng'ategekera Yesu ekkubo. Yokaana bamugamba nti laba oyo gwe wawa obujulizi, kati wuno wano abatiza abantu bangi okusinga ggwe. Bo baali balowooza nti Yokaana ajja kubeera n'ettima, naye ye n'agamba nti oyo kimugwanidde okweyongera mu maaso, nze nzire wansi. Yokaana yali nga adda wansi, Yesu ye nga yeyongera mu maaso mu buweereza bwe. N'oluvannyuma Yokaana bwe yafa, obuweereza bwe ne bukomaawo, nate tebwaddamu kulabisibwa mu bayigirizwa be, newankubadde kuzuukira alina okuba nga yalabikira abayigirizwa be bangi, naye ate obuweereza bwe bwali butuuse ku nkomerero. Yali mu paradiiso, era yaliyo ng'abuulira
nga Yesu tanatuukayo mu paradiso. Kati mulabe omuteesiteesi okujja kwa Kristo okwokubiri naye yagenda katali mu paradiso, era ali eyo mu paradiso ng'ayogera n'abo abaliyo, naddala ekibiina eky'ekiseera kye. N'ate singa byabaddeko n'olukiiko olw'ababaka abalala, ddala ddala alina okubanga ayogera nabo ku ntegeka y'obwa Katonda ekolebwa ku nsi kuno mu kiseera eky'enkomerero, kubanga bo basinziireyo ne balaba eno gye tuli, ne balaba entegeka ya Katonda yonna gy'ali mu kukola mu kiseera kino eky'enkomerero. Kati oluganda Branham yengerayo ng'asoma ng'agamba nti tetujja kubeera babiri wano mu kiseera kye kimu, ye kimugwanira okweyongera waggulu, nze nenzikirira, ekitegeeza nti oyo eyeyongera waggulu y'oyo omuteesiteesi oluganda Branham gwe yagamba nti yali ng'amutegekera ekkubo. Yali ateekateekera n'ekkubo malayika ono eyali wanjawulo ku balala, oyo alina akabonero ak'omusanvu, y'alina okujja kwa Kristo okwokubiri, kubanga malayika oyo ye malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, ye Yesu Kristo mu mubiri gwe ogw'obwa malayika ng'alabika wano nga 28 ogwokubiri 1963. Era kati y'oyo gwe yali ateekateekera ekkubo ng'amutegekera ekkubo, kigambo malayika w'endagaano, malayika wa Mukama Yesu Kristo. Malayika oyo yali wanjawulo ku balala okujja mu lunaku olw'enkomerero ng'agamba nti Mukama waffe bw'alabika ku nsi. Kati wuno wano yalabika dda waggulu mu kutuukirizibwa kw'akabonero ak'Omwana w'Omuntu nga kalabika mu ggulu ng'ali mu kire oba ng'ajjira ku bire. Kati alina okujja ku nsi ng'ayambadde mu ki? Mu mubiri gw'obuntu. Alina okujja ng'ayambadde omubiri gw'obuntu era n'alabisibwa mu muntu, era alina okubeera ku nsi mu mubiri gw'obuntu ku lw'ekiseera n'ekyasa. Alina okubeera mu mutendera omujja, tayinza kubeera mu mitendera egyayitawo egyadda, kubanga yamala dda okukolesa ababaka ab'emabega. Kati alina okujjira mu kiseera ky'enjiri ey'oku nsonda mu malayika wa Mukama Yesu Kristo, era walina okubaawo ekyasa ekijja, kyekyasa ky'obwakabaka. Nate walina okubaawo omubaka nabbi ow'ekyasa, oyo ye malayika wa Mukama Yesu Kristo. Mulabe nti Yokaana bwe yali ayagala okumusinza emirundi ebiri, kubanga yalaba ekyali mu malayika oyo. Kati mu kiseera kino eky'enkomerero okubeekulirwa kwonna okuba Katonda okulina okuweebwa ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo, kulina okujja eri nnabbi, era n'okuyita mu nnabbi oyo ayogere eri abantu ba Katonda ekkanisa ya Mukama Yesu Kristo, kubanga okubikulirwa kwonna kujja eri bannabbi ba Katonda baatuma mu buli kiseera ne mu buli kyasa. Bwe kuba kubikulirwa okwekyasa, walina okubaawo nnabbi owaki? Ow'ekyasa. Era oyo ye nnabbi omubaka ow'ekyasa, abeera n'obubaka bw'ekyasa. Kati atugamba nti babiri tebasobola kubeerawo mu kiseera kye kimu, era omuteesiteesi aba agenda okukka wansi gw'ateekateekera agende waggulu. Agamba nti simumanyi, naye Katonda yandaga, yampa omukisa ogw'okulaba ani oyo, newankubadde teyamutegeera obulungi, kubanga yalaba naye n'atategeera obulungi, n'atategeera ebintu bingi. Kati ku lupapula 464 n'okweyongerayo agamba nti mujjukire nti akabonero kano ak'omusanvu y'enkomerero ey'ebiseera, y'enkomerero y'ebintu byonna. Kituufu ebintu ebiwandiikiddwa mu kitabo ky'obununuzi nga bisibiddwa obubonero 7 ng'emisingi y'ensi eno teginateekebwako, buli kimu kyonna kikomaawo. Eno y'enkomerero ey'ensi eno, y'enkomerero ey'ebyobuwangwa, y'enkomerero eya buli kimu. Era mu kino mulimu n'enkomerero ey'obugombe, enkomerero y'ebibya, enkomerero y'ensi, n'enkomerero y'ebiseera. Ebiseera bikoma wano,
nga bayibuli bwe tugamba mu kubikkulirwa essula 10 olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omusanvu malayika we yagamba nti tewaliddamu biseera nate, era kino kijja kubaawo mu lunaku ekintu kino eky'amaanyi nga kimaze okubaawo. Ekitegeeza nga malayika ono w'amaanyi ng'amaze okujja n'ayogera n'eddoboozi eddene ngeri empologoma, era ebibwatuka 7 ne bwaya amaloboozi gaabyo, era y'omu alangirira nti ebiseera tewaliddamu kubeerawo biseera nate. Y'ensonga lwaki alina okujjira mu mubiri gw'obuntu era n'abikkulirwa okuyitira mu mubiri gw'obuntu. Era kino kijja kubaawo mu lunaku ekintu kino eky'amaanyi nga kimaze okubaawo, buli kimu kikoma wano. Ku nkomerero y'akabonero ak'omusanvu y'enkomerero ey'ekkanisa, y'enkomerero y'akabonero ak'omusanvu y'enkomerero y'obugombe, y'enkomerero y'ebibya, okuyingira mu bwakabaka obw'emyaka 1000. Buli kimu kyonna kiriwa kiri mu kabonero ak'omusanvu. Tulabye nti akabonero ak'omusanvu kayina entandikwa wano ku nsi, katandika okutuukirizibwa ku nsi, naye ate kayina n'enkomerero, era enkomerero ly'akabonero ak'omusanvu mutuukirizibwamu omulimu gw'akabonero ak'omusanvu ku nsi, era engeri okujja kwa Kristo okwokubiri gye kuli akabonero ak'omusanvu nga katuukirizibwa ku nsi. Nga Kristo bwe yajja mu kusooka tulaba nti yatandikira mu Besirekeme eya Buyudaaya, n'oluvannyuma enkomerero ye n'ebeera ku musalaba e Kaluvaliyo. Ku nkomerero yakujja kwa Kristo okwasooka yakola omulimu ogw'obununuzi ng'afiira ku musalaba e Kaluvaliyo. Ku nkomerero ey'okujja kwa Kristo okwasooka yakomekkereza ekitundu ky'okujja kwe, ekitegeeza nti ekitundu eky'omugaso ennyo mu kujja kwa Kristo okwasooka gwali mulimu ogw'obununuzi ku musalaba e Kaluvaliyo. Kati ku lunaku olw'enkomerero ekitundu ekikomekkereza akabonero ak'omusanvu ku nkomerero tulaba nti mu kabonero ak'omusanvu nga kakomekkereza nga katuuka ku nkomerero, abafiira mu Kristo bajja kuzuukira naffe abakyaliwo tujja kukyusibwa. Era awo we wali enkomerero, awo malayika ajja kulangirira Kristo okuyitira malayika w'omubaka, ajja kulangirira enkomerero y'ebintu byonna. Era oluvannyuma lw'ekyo mu kiseera eky'emyaka 3 n'ekitundu mu nnaku nga 3 oba 4 ze tugenda okubeera wano nga tumaze okukyusibwa. Oluvannyuma lw'ekyo tuyingire mu bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka 1000 obwa Kristo bujje ku nsi kuno, kubanga mu myaka 3 n'ekitundu wajja kuba ebibonyaabonyo, enkomerero ey'obufuzi bwonna obw'oku nsi, enkomerero ng'erabisibwa. Era n'olwekyo kino kijja kuba ekiseera eky'ebintu byonna ebyensi okubula. Naye mulabe ekyayogera mu kubikkulirwa essula 11 olunyiriri olw'15 kigamba nti malayika ow'omusanvu n'afuuwa, ne wabaawo amaloboozi amanene mu ggulu nga boogera nti obwakabaka bw'ensi bufuuse bwa Mukama waffe era bwa Kristo we, era n'afuganga emirembe n'emirembe n'abakadde 24 abatuula mu maaso ga Katonda ku ntebe zaabwe ez'obwakabaka, ne bavuunama amaaso gaabwe ne basinza Katonda nga boogera nti tukwebaza ggwe Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna, abaawo era eyabaawo, kubanga otutte amaanyi go amaanyi n'ofuga
n'ofuga amawanga ne gasunguwala n'obusungu bwo ne bujja n'entuuko ez'okusaliramu omusango gw'abafu n'ez'okuweramu empeera yaabwe abaddu bo bannabbi n'abatukuvu n'abatya erinnya lyo abato n'abakulu n'ez'okwononeramu aboonoona ensi ne yeekaalu ya katonda ey'omu ggulu n'ebikkulwa ne walabika mu yeekaalu y'essanduuko y'endagaano ye ne wabaawo okumyansa n'amaloboozi n'okubwatuka n'ekikankano n'omuzira mungi. Katonda tusobola okulaba ebigenda okubaawo mu kiseera kino eky'enkomerero. Era kati mu kamalirizo ak'akabonero ak'omusanvu, mu kumaliriza okw'okujja kwa malayika yali wanjawulo ku balala, okujja kwa kigambo nga yambadde omubiri gw'obuntu ng'akola obuweereza obw'ekiseera eky'enkomerero. Malayika w'endagaano ajja kuba ng'akola obuweereza obw'ekiseera kino eky'enkomerero mu kanisa ye, n'oluvannyuma agende mu Bebbulaniya okusobola okumaliriza esaabiiti ey'ensanvu mu bunabbi bwa Danyeri, kubanga ekitundu ekisigaddeyo gy'emyaka 3 n'ekitundu, kubanga ekyasooka eky'emyaka 3 n'ekitundu Kristo yakituukiriza mu kujjako okwasooka mubiri gw'obuntu. Era kati ffe tuli mu kiseera ekisingirayo ddala obulungi mu biseera byonna, mu kiseera malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka n'owa Yakobo, eyali mu bannabbi ab'endagaano enkadde ne mu Yesu mu bujjuvu bwonna, ne mu batume ne mu babaka omusanvu ab'ekkanisa y'abannamawanga, ajja kubeera naffe mu kiseera eky'enjiri y'oku nsonda mu kiseera eky'enkomerero okuyitira mu malayika omubaka nga yambadde omubiri gw'obuntu. Era nga bwe yakola obuweereza bwe mu buli kiseera okuyitira mu buli mubaka wa buli kiseera, nate ajja kubeera n'obuweereza obw'ekiseera eky'enkomerero mu kiseera eky'enjiri y'oku nsonda mu kyasa eky'obwakabaka okuyitira mu malayika omubaka wagenda okukola obuweereza bwa Musa n'obwa Eriya n'obwa Yesu. Era kati akabonero ak'omusanvu mulabe engeri gye kalimu, kiringa bw'okasuka ekizungirizi mu bbanga ne kibwatuka, era oluvannyuma mu kizungirizi ne muvaamu emunyenye ez'ebizungirizi endala 5, era mu zo emu nayo n'ebwatuka, era n'evaamu obulala 5, nabwo ne bubwatuka ne muvaamu akalala nako ne kabwatuka, n'oluvannyuma ne kiggwaawo mpola mpola. Era bwe katyo akabonero ak'omusanvu wano we waliwo enkomerero ey'ensi yonna, eno enkomerero ey'ebiseera n'enkomerero ey'ebintu byonna, buli kimu kyonna kikoma wano n'akabonero ak'omusanvu. Kati Katonda ajja kukikola atya kino tetukimanyi. Mu kino ebintu byonna bijja kukomekerezebwa tuyingire mu bwakabaka obw'emyaka 1000. Mu kiseera ekyakabonero ak'omusanvu mwe muli enkomerero y'ebintu byonna n'okuyingira mu bwakabaka obw'emyaka 1000. Mulaba nti buli kimu kiri mu kabonero ak'omusanvu. Kuno kwe kujja kwa Kristo okwokubiri, okujja kwa malayika w'endagaano eyajja emyaka 12 emabega mu mubiri gw'obuntu, mu mubiri oguyitibwa Yesu. Kati ku lunaku olw'enkomerero malayika w'endagaano ono y'omu eyali wanjawulo ku balala alabikira mu kiro kino, ajja kujjira mu mubiri gw'obuntu. Kwe kujja kwa kigambo ng'ajjira mu mubiri gw'obuntu, omuvuzi w'embalaasi enjiri y'okubikkulwa 19 ng'ajjira mu mubiri gw'obuntu mu lunaku olw'enkomerero. Mukama waffe bw'alabika ku nsi ajja kujjira ku mbalaasi enjeru ng'omuzira, ajja kubeera ddala Immanueli, kigambo kya Katonda, ng'ayambadde omubiri gw'obuntu. Omusajja ono ye malayika ow'Omukama Yesu Kristo. Mu kitabo ky'obubonero ku lupapula lwa 256 agamba nti omutesitesi nti okujja okw'omuvuzi w'embalaasi enjeru ey'okubikkulwa 19 ajja kubeera kigambo kya Katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu. Era kati
mulaba ekyami ky'akabonero ak'omusanvu y lo que es la culminación nekiri mu kamalirizo ak'akabonero ak'omusanvu ku nkomerero y'akabonero ak'omusanvu wajja ekiseera eky'akamalirizo los muertos en Cristo abafiira mu kristo bwe bagenda okuzuukira naffe abakyaliwo ne tukyusibwa y luego seremos llevados n'oluvannyuma ffenna ne tutwalibwa ku mbaga y'omwana gw'endiga mu ggulu estando en el cuerpo nuevo naye kati tujja kubeera mu mibiri emijja Jesucristo ng'abalonde ba katonda mu lunaku olw'enkomerero ne malayika wa mukama yesu kristo estaremos todavía aquí en ffenna la tubeere vida wano ennaku 3 okutuuka ku 4 inconcebibles nga a tukola la mente ebintu humana. eby'amaanyi ddala abantu bye batasobola na kukkiriza n'okutegeera No hay necesidad de hablar mucho porque naye eso ku es kino para tetujja cuando kwogera ya bingi con tujja el kubiraba cuerpo byonna nga tumaze okuyingira mu mubiri omujja ahora era kati podemos ver tusobola okulaba lo que para el día posterior será la culminación ebigenda okubeerawo mu kumaliriza okw'akabonero ak'omusanvu mu lunaku olw'enkomerero del ángel del pacto a ke través kamalirizo ak'obuweereza bwa malayika w'endagaano okuyitira malayika w'omubaka la parte culminante era del ekitundu séptimo ekimaliriza akabonero ak'omusanvu tukirabye nti kiri ku nkomerero sello. Personas waliwo abantu abatategeera ebintu bino byonna mwe bye mutegeera bo basobola okugamba nti la nze parte njagala okulaba ekitundu eky'enkomerero tiene que esperar ekyakabonero ak'omusanvu tiene que esperar al final kati balinze enkomerero ly'akabonero ak'omusanvu naye mu kiseera ekyakabonero ak'omusanvu nga katuuse ku nkomerero abafiira mu kristo nga bamaze okuzuukira naffe nga tumaze okukyusibwa de la gracia de la misericordia oluggi olw'ekisa lujja kubanga lumaze y okuggalwawo aunque clamen ne bwe bakaaba batya ya no habrá ne bakola ki tewajja kubaawo kisa kyonna en el cielo tewajja kubaawo omusaayi mu ggulu ku ntebe y'okutusabira ku ntebe y'ekisa que después vengan clamando ya sus abantu oraciones ebi byabwe bajja kubeera nabyo ne bwe bakaaba bwe batya de tarde este es el tiempo esaala zaabwe tezisobola zijja kubanga y pedirme zizze misericordia kikeereya naye kino kye kiseera ekyaffe okusaba eri katonda nti atuwe ekisa al final del séptimo naye akabonero ak'omusanvu bwe katuuka ku nkomerero oluggi lujja kugalwawo porque ya kubanga awo ekkanisa la iglesia novia de omugole Cristo wa kristo que son las vírgenes prudentes be bagole abategeevu bonna bajja kubanga bamaze okuyingira ne kristo ku mbaga y la puerta era n'oluggi se cerrará ne lugalwawo conforme a nga bwe kiri mu matayo capítulo essuula 25 eya 25 versos olunyiriri 10 al 13 olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekumi dice el mismo Jesucristo yesu kristo ye kennyini agamba nti dice pero mientras ellas iban a bwe comprar baali bagenda okugula anaawasa omugole n'ajja el aceite las vírgenes baali bagenze okugula amafuta bano abagole bakasirusiru y mientras ellas iban a comprar vino el esposo anaawasa omugole n'ajja preparadas n'abo abaali beeteeseteese ne bayingira naye mu mbaga ey'obugole oluggi ne luggalwawo después vinieron también oluvannyuma abawala bali abalala nabo ne bajja ne bagamba nti mukama waffe tuggulirewo naye n'addamu n'agamba nti mazima mbagamba nti sibamanyi kale mutunule kubanga temumanyi lunaku newankubadde ekiseera omwana w'omuntu mwajjira okujjako omwana w'omuntu kwe kujja okwanaawasa ku lw'okugattibwa ku lw'embaga eya kristo n'ekkanisa ye okugattibwa kwa kristo n'ekkanisa ye awo oluggi ne luggalwawo nga abagole abategeevu bamaze okuyingira nga bayingidde mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda mu nnyumba ya katonda era omubalo gw'abalonde ba katonda bwe gukomekerezeddwa oluggi lujja kuggalwawo tewajja kuddamu nate omuntu yenna okuyingiramu newankubadde abo abo bajja mu mbaga okusanyukirawo n'okwagaliza ebintu ebirungi eri omugole abo bonna abalungi bajja kubeerawa bajja kubeera munda mu nnyumba n'awasa
era kati mulaba nti ekintu kino kya mugaso ennyo okukitegeera kubanga kisuubiziddwa era kijja kutuukirizibwa mu kubikolebwa essula 19 malayika wa mukama Yesu Kristo ng'ayogera mu ssula 19 olunyiriri olw'omusanvu okutuuka ku lw'ekkumi agamba nti tusanyuke tujjaguze tumuwe ekitiibwa ye kubanga obugole bw'omwana gw'endiga butuuse ne mukazi we yeeteeseteese n'aweebwa okwambala bafuta entukuvu ennungi kubanga bafuta eno by'ebikolwa eby'obutuukirivu eby'abatukuvu. N'aŋŋamba nti wandiika nti baweereddwa omukisa abayitibwa ku mbaga ey'obugole bw'omwana gw'endiga. Okugenda ku mbaga ey'omwana gw'endiga omuntu alina okubeera omugole omutegeevu ow'amagezi. Be bantu abalina okuyingira ne Kristo mu kujjako kw'okubiri ne bayingira mu kiseera eky'ejjinja ly'oku nsonda ng'oluggi terunagalwawo. Era oluvannyuma ne wajja embaga ey'obugole abafiira mu Kristo bwe bagenda okuzuukira mu mibiri gy'obutagwawo naffe abakyaliwo ne tukyusibwa. Era awo ffenna ne tubeera ku ndabika n'ekifaananyi eky'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo. Era awo tusobola okugamba nti nga Adamu bwe yayogera ng'ayogera ku kaawa, Kristo naye asobola okugamba ng'ayogera ku ffe. Adamu yagamba nti ng'ayogera ku kaawa, Katonda bwe yamuwa kaawa yagamba nti ono omubiri gw'omubiri gwange era gumba ly'amagumba gange. Kati naffe bwe tukyusibwa, Kristo ajja kusobola okugamba nti nabo balina omubiri oguweereddwa ekitiibwa, ng'agambe eri ku ffe nti guno gwe mubiri gw'omubiri gwange gwava wano kubanga mubiri gwe gumu. Mulaba nti lino ly'eggumba ery'amagumba gange, kubanga ffenna tujja kubeera nga tulabikira ddala ne Kristo nga tulina omubiri gwe gumu ddala ogw'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo. Bwe tukyusibwa ffenna tujja kumulaba ng'ali mu mubiri gwe oguweereddwa ekitiibwa. Kati wano tusobola okulaba ensonga lwaki Kristo malayika w'endagaano ajjira mu Mwoyo Omutukuvu ng'alabisibwa malayika omubaka mu lunaku olw'enkomerero okuyita n'okukuŋŋaanya abalonde be bonna, okuyita n'okukuŋŋaanya ekkanisa ye, abagole abategeevu nga bakuŋŋaanyirawa ng'abayingiza mu kiseera eky'ejjinja ly'oku nsonda mu nnyumba ya Katonda ng'oluggi terunagalwawo, bayingire ne Kristo mu mbaga y'obugole. Era n'oluvannyuma nga bamaze okuyingira oluggi lugalwewo waleme okubawo omuntu yenna addamu okuyingira. Era awo nga tumaze okukyusibwa ffenna tujja kubeera n'amaanyi ga Katonda gonna, era ku nsi yonna bajja kulaba ebintu bye batasobola okukkiriza nti bisoboka okukolebwa abantu, naye ate tujja kubeera mu mubiri ogw'oweereddwa ekitiibwa ogw'obutagwawo. Era tewaliwo kintu kyonna ekitasoboka mu maaso gaffe. Ekigambo impossible oba ekintu ekitasoboka tekijja kuddamu kubeerawo mu dictionary zaffe. Era ekigambo ekigamba nti nze kino sikisobola tekijja kubaamu nakyo, kubanga kwoyo yenna akkiriza buli kimu kisoboka, era ne ku lw'e Katonda ebintu byonna bisoboka. Kati wano tusobola okulaba akamalirizo kano ak'amaanyi akakabonero ak'omusanvu. Katulabe wano ku lupapula 472 wagamba nti mulabe bulungi obubaka obw'ekiseera eky'enkomerero akabonero ak'omusanvu. Amaze okutubikulira obubonero 6 naye tanayogera kintu kyonna ku kabonero ak'omusanvu. Akabonero ak'enkomerero kubanga bwe katandika kijja kubeera ddala ekyama nga bwe kiri mu Bayibuli. Okujja kwa Kristo kwasooka bwe kwatandika ku nsi kyali kyama mu bantu. Omwana omuto yazaalibwa mu Besirekemu eya Buyudaaya
n'abeera omwana omuto n'akula. Oluvannyuma abagezigezi ne bajja ne bamusanga mu nnyumba kubanga yali takyali mu kayumba k'ente. Oluvannyuma malayika Gaburiyeri n'agamba Yozefu nti batwale omwana mu Misiri kubanga Kerode yali amunoonya okumutta. Yesu ne babeera mu Misiri akaseera katono kubanga Bayibuli tetuwulire ebbanga lye baamalayo. N'oluvannyuma kabaka Kerode n'afa. Gaburiyeri n'agamba Yozefu nti kati eyali anoonya omwana okumutta afudde, kati muddeyo mu nsi ya Isirayiri. So si era tebaagenda mu Besirekemu ya Yudaaya wabula baagenda e Nazareti. Mujjukire nti Yozefu ne Maliyamu baasooka okubeera mu Nazareti, era kati ne baddayo mu Nazareti okuyitira mu kkubo eddala okuva mu Beterekemu ne bagenda mu Misiri, okuva e Misiri ne bagenda mu Nazareti. Era omwana n'akulira mu Nazareti. Era eyo Herodi newankubadde batabani ba kabaka Kerodi baali tebasobola okufuna omwana ono mu Besirekemu eya Buyudaaya kubanga Katonda yamukweka mu Nazareti era n'akula ng'omuntu w'omu Nazareti. Kati ani yali asobola okitegeera nti Yesu wa Nazareti omu eyazaalibwa mu Besirekemu eya Yudaaya? Kubanga Katonda yamukweka, era kati mulaba yamukweka abategeevu, n'amukweka ne Sitaani. Okujja kwa Masiya yakukweka. Kati bw'atandika obuweereza bwe, Sitaani ne mugamba nti bw'oba mwana wa Katonda kyusa amayinja gano gafuuke omugaati. Sitaani yali yegezaako okulaba bw'abanga ddala ye Yesu omwana wa Katonda, naye Yesu n'amugamba nti n'agamba Sitaani nti omuntu tabeerawo ku lw'emmere yokka wabula ku kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Singa Yesu yafuula amayinja ago omugaati n'agalya, kyekyandibaddewo omubiri gwe gwali gulina okufa, kubanga omuntu abadde mu kisiibo emyaka ebiro 40 bw'alya n'atandikira ku mugaati, kyekibaawo aba alina okufa, kubanga olubuto lwe terusobola kukola ku mmere eno, kubanga luba lumaze ebiro 40 nga terukola, kati terusobola okutandikira ku mugaati. Kati omuntu oba olina olubuto olukujjula, olubuto olujjula nga bwe bakyogera wano, era ku lwekyo n'ofa. Waliwo amawanga wali abantu bali mu kisiibo, kati ne babeera banafu nnyo, ne bagwamu amaanyi. Ab'enganda zaabwe ne bagamba nti bano singa beeyongerayo bwe bati bajja kufa. Kati bo kye baakola ne baba bateekateekera kasupu ak'enjiibwa ne bakabawa ne kabattirawo. Katulabe wano Oluganda Migweri bw'abanga kwali wano ajja atuwa obujulizi obwo akakasa ekyo bwe kibanga ge mazima. Oluganda Migweri jangu wano otubulire eggwanga bino we byali. Webale nnyo Oluganda William. Kituufu ddala kyabaawo mu ggwanga lya Venezuela mu lubuga oluyitibwa Bakwisimeto. Waliwo abooluganda nga bali mu kanisa nga bagamba nti bafunye okubikkulirwa, era omu n'agamba nti ye Eliya, nti n'omulala ye Elisa. Kati ne batandika ekisiibo, ne bamala ebiro bingi, ennaku nyingi nga basiibye. Kati ne batandika okutabuka omutwe, ne bafuna n'ebizibu. Kati olwalaba ekyo ne bayita pasita w'ekkanisa, nze gye nalimu. Omusajja oyo yali musajja mugezi, n'abagamba nti abantu bano bali bubi nnyo, tebasobola kubeera bulungi. N'abagamba nti bayite omusawo y'aba abayamba okutandika okufuna ekyokulya, nga ababuulire kye batalina okulya, kubanga ekintu kino kyali kizibu nnyo. Kati ab'enganda bo ne bagamba nti nedda. Omu ku b'enganda n'agamba nti abantu bano balina okulya kati,
kubanga banafu nnyo baweddemu amaanyi ne bagaana okuyita omusawo nga omusumba bwe yabagamba. Kati bo ne bakola kasupu okuva mu njiibwa ne babawa era ne bafiirawo olunaku lwe lumu ng'omusawo talina kyasobola okukola. Kino kyali mu kanisa ki ey'oluganda Branham oba nedda yali Pentekosto, baali mu kanisa y'ekipentekooti, baali mu kibiina ekya Pentekooti, tebaali ba Branham kubanga abantu ba Pentekooti babeera n'ebintu bingi n'okubikuulirwa kungi. Kati abooluganda babeera n'okubikuulirwa okwabwe nga balina okusaba n'okusiiba nti bo balina obuweereza obwa Musa n'obwa Eriya. Kati ne batandika okutambula wamu, n'oluvannyuma ne batandika ekisiibo kino. Kati ne batuuka ku kiseera kino nga tebasobola okutambula, we baayitira omusumba. Omusumba n'abagamba nti wano temukola kintu kyonna wabula muyite omusawo, naye ate bo tebakikola. Kati omusawo olwatuuka nga talina ddala kyasobola okukola. Webale nnyo oluganda Migweri, mulaba engeri gye kyabaawo, era Migweri akitegedde yakimanyi bulungi. Ekirungi nti tebaali baffe wano ab'ekibiina ekyaffe, wabula baali mu kiseera bali mu kiseera eky'omusanvu eyo. Kati mulaba abantu abagezaako okwefaananyiriza obuweereza Katonda bwagenda okukola mu lunaku olw'enkomerero, okwefaananyiriza malayika omubaka, okugezaako okwefaananyiriza obuweereza obwo. Mujjukire nti oluganda Branham yagamba nti okwefaananyiriza Musa kuba kufa. Kati mulabe ekizibu abantu kye beenoonyereza nga bagezaako okwefaananyiriza obuweereza bwa Kristo, malayika w'endagaano bw'alina mu lunaku olw'enkomerero, obuweereza obw'olunaku olw'enkomerero nga bulabisibwa malayika omubaka. Omuntu yenna agezaako okwefaananyiriza nga tategeera ekyama ekiri mu kabonero ak'omusanvu mu malayika yali wanjawulo ku balala, okulabisibwa malayika omubaka. Malayika omubaka wa Mukama Yesu Kristo yekka alina okubikkula ebyama bino eby'obubaka buno mu kiseera ky'ejjinja ly'oku nsonda. Tewali omuntu omulala asobola okubitegeera. Oyo yenna ayagala obitegeera alina okuwuliriza eddoboozi lya Kristo okuyitira malayika omubaka ng'agamba nti gimukojja eno naakulagenga ebintu ebirina okubaawo oluvannyuma lwe bino. Kati katweyongerayo nga tusoma wano tulabe, yeyongerayo ng'agamba nti akabonero ak'omusanvu, akabonero ak'enkomerero bwe katandika kijja kubeera ddala kyama nga bwe kiri mu Bayibuli. Kati mulabe okujja kwa Kristo okwasooka tekwayogerwa nnyo ng'ekyama, kubanga kwali kumaze okwogerwako okuyitira mu Isaaya ng'agamba nti omuwala atamanyi musajja ajja kubeera n'olubuto, azaala omwana amuyita Emmanuel, ekitegeeza Katonda ng'ali naffe. Era ne Malaki naye yayogerako ku kujja kwa malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, Katonda wa Ibulayimu, wa Isaka n'owa Yakobo, era Katonda wa Abeebbulaniya bonna. Era nekitegeezebwa nti ajja kuzaalibwa mu Betelekemu ekya Buyudaaya, mu Miika essula ey'okutaano olunyiriri olwokubiri, ne mu Matayo essula ey'okubiri waliwo obujulizi bungi. N'abagezigezi nabo bwe balaba mu Yerusaalemi nga banoonya Masiya ne bawa obujulizi mu ssuula ey'okusatu, mu ssuula ey'okubiri, essula ey'okubiri olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'ekumi n'ebbiri. Mulaba nti bayogera nti yali amaze okutuuka ku nsi Masiya,
naye ate abantu abangi tebategeera kubanga Katonda yakikweka eri abategeevu abagezigezi n'ab'eddiini ey'Ekiyudaaya. Singa tebaali bazibe b'amaaso baali bagenda okulaba bategeere nti oyo yazaalibwa mu Besirekemu eky'Ebuyudaaya yali Masiya, era nti ekiseera ky'okujja kwa Masiya kyali kituuse. Bandirangiridde nti ono ye Masiya, naye mulaba nti obuweereza bw'okujja kwa Kristo okwasooka bwakwekeddwa okumala emyaka nga 29 n'ekitundu, era oluvannyuma bwe yatandika obuweereza bwe obw'emyaka 3 n'ekitundu, ebyo byonna ebyali bisuubiziddwa Katonda ne bituukirizibwa, ng'ekigambo kya Katonda eky'ebyawandiikibwa kyonna nga bituukirizibwa mu ye, kwe kujja kwa Masiya nga kutuukirizibwa mu ye, newankubadde abalala tebabitegeera, naddala b'eddiini y'Ekiyudaaya, Abebbulaniya tebategeera okujjako batono nnyo. Obuweereza bw'okujja kwa Kristo okwasooka tulaba nti bwalangirirwa ne butuukirizibwa mu Bebbulaniya, n'okuzaalibwa kwe mu Besirekemu eky'Ebuyudaaya, naye ate tebakiraba. Kati okujja kwa malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, kwabaawo nga bwe kwali mu myaka 12 emabega mu mubiri gw'obuntu, malayika mu muntu ayitibwa Mukama Yesu Kristo wa Nazareesi, omuvubuka omuto omubazi. Kati mu kiseera eky'enkomerero nate malayika w'endagaano, malayika wa Mukama ajja kuddamu mu malayika owa Mukama Yesu Kristo, era ako ke kabonero ak'omusanvu, era akabonero ak'omusanvu bwe katandika kijja kubeera ddala ekyama nga bwe kiri mu Bayibuli. Mulaba nti malayika oyo bwe yazaalibwa kyali kyama. Malayika oyo bwe yananiza Kristo ng'omulokozi we n'anaazibwako ebibi bye mu musaayi gwa Kristo, nate kyali kyama. Tewaliwo n'omu eyategeera nti oyo ajja kubeera malayika omubaka ow'okubeekolerwa essuula ya 22 olunyiriro lw'16. Yesu Kristo gwayogerako ng'agamba nti nze Yesu ntumye malayika wange okubawa obujulizi obw'ebintu bino byonna mu makanisa. Oluvannyuma n'atandika obuweereza bwe, era okuvaawo n'atandika malayika w'endagaano, malayika wa Mukama Yesu Kristo Omwoyo Omutukuvu okukola omulimu gwe ogw'akabonero ak'omusanvu, naye ne gugenda mu maaso nga gweyongera. Oluvannyuma gujja kutuuka mu kiseera we gugenda okulabisibwa mu kanisa ye, mu balonde be, mu kiseera ky'ejjija ly'oku nsonda, nga balaba ekyama eky'akabonero ak'omusanvu, ekyama eky'okujja kwe, ekyama eky'okujja kwa malayika w'endagaano ng'ayambadde omubiri gw'obuntu mu malayika we omubaka. Bajja kubanga balaba ekyama ky'okujja kwa kigambo ng'ayambadde omubiri gw'obuntu, okujjako omuvuzi w'embalaasi enjira y'okubikulwa 19, era abalonde bajja kulaba okutuukirizibwa okwa malayika yali wanjawulo ku balala okuyitira malayika omubaka ng'ajjira okujja kw'omuvuzi w'embalaasi enjira y'okubikulwa 19, okujja kwa kigambo ng'ayambadde omubiri gw'obuntu, kubanga Mukama waffe bw'alabika ku nsi agenda kujjira ku mbalaasi enjeru ng'omuzira, ajja kubeera ddala Emmanuel, kigambo kya Katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu. Bw'atyo bw'ayogera omutesitesi okujja kwa Kristo okwokubiri, era ne ku lupapula 256 mu kitabo ky'obubonero bw'atyo bw'ayogera. Kati katweyongereyo nga tusoma wano ku lupapula 472 ng'agamba nti, naye nga tetunategeera ekyo, mujjukire nti okubikulwa essuula y'ekumi olunyiriro olusooka okutuuka ku lw'omusanvu, ku nkomerero ey'obubaka obw'omusanvu, ebyama bya Katonda byonna bijja kutegeezebwa. Tuli ku nkomerero mu kubemba kw'akabonero ak'omusanvu. Sande yaggwa bwe nali mbabuulira ku bubaka obugamba nti mubeere bangu, mujjukire nti Katonda akolera mu bintu ebyangu. Ddala nali sitegedde kye nali njogera, naye kati nkitegedde, kijja kubeera mu ngeri ennyangu ennyo. Omuntu yenna yandirowoozeza nti ekintu bwe kiti eky'amaanyi kyandibikolerwa eyo mu Vatikani, naye kati ajja nga Yokaana Omubatiza bwe yajja, ajja ng'okuzwalibwa okw'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo mu kayumba k'ente. Kitiibwa kidde eri Katonda. Essaawa yina etuuse abooluganda. Ajja atya?
ajja nga Yokaana Omubatiza nga Yesu Kristo bwe yazaalibwa mu kayumba k'ente. Lwaki ajja nga Yokaana Omubatiza? Kubanga Yokaana Omubatiza yajja n'amaanyi n'omwoyo gwa Eriya, era akabonero ak'omusanvu kwe kujja kwa malayika ow'amaanyi akagaava mu ggulu ng'alabisuka mu mubiri gw'obuntu, malayika omubaka. Ajja ng'akola obuweereza bwa Eriya omulundi ogwokutaano, kubanga okujja kwe kuba embuulo kw'akabonero ak'omusanvu. Era malayika yali wanjawulo okubalala ajja kubeerawo. Eriya mu kulabisibwako okwokutaano, n'obuweereza bwa Musa omulundi ogwokubiri, n'obuweereza bwa Yesu mu kulabisibwa kwe okwokubiri. Ekitegeeza nti obuweereza bwa Yesu omulundi ogwokubiri, obwa Eriya omulundi ogwokutaano, n'obwa Musa omulundi ogwokubiri. Kati ani akola obuweereza? Malayika wa Mukama Yesu Kristo. Malayika ono eyali wanjawulo okubalala yajja okukola obuweereza buno. Malayika wa Mukama ye yekka alina obuweereza, era ye yekka akola obuweereza buno. Yabukola emabega mu Musa ne mu Eriya ne mu Erisa ne mu Yokaana Omubatiza ne mu Musumba William Branham. Kati ku lunaku olw'enkomerero ajja kubukola nate mu malayika wa Mukama Yesu Kristo. Ajja kukola obuweereza bw'Eriya omulundi ogwokutaano, obwa Musa omulundi ogwokubiri, n'obwa Yesu omulundi ogwokubiri. Ye omu eyakola obuweereza obwa Yesu emyaka 12 emabega mu Bebbulaniya, era ye omu nate ajja kukola obuweereza bwa Yesu omulundi omulala okuyitira mu malayika owa Mukama Yesu Kristo. Kati ani oyo akola obuweereza buno? Ye malayika yali wanjawulo okubalala. Oyo ye malayika w'endagaano eyalabika nga 28 ogwokubiri ng'alina ababaka 7 ab'ekkanisa y'Abannamawanga. Kino ky'ekyama ekya malayika ono, ky'ekyama eky'akabonero ak'omusanvu, n'ekyama eky'okujja kwe mu mubiri gw'obuntu malayika omubaka ng'akola obuweereza bwa Musa, obwa Eriya n'obwa Yesu mu lunaku olw'enkomerero. Era bw'atyo ng'atuukiriza akabonero ak'omusanvu, ng'atuukiriza okujja kwe, ng'ayitira ng'akuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere, ng'atutegeka obulungi ku lw'okukyusibwa n'okukwakulibwa mu lunaku olw'enkomerero. Naye ate n'abafiira mu Kristo nabo bajja kuzuukira mu mibiri gy'obutagwawo. Tewaliwo muntu asobola okukyusibwa nga tanalaba okujja kwa malayika yali wanjawulo okubalala, malayika w'endagaano ng'ayambadde omubiri gw'obuntu, malayika omubaka ng'ayogera n'eddoboozi eddene ery'ekkondeere ng'atubikulira ebyama bino byonna eby'olunaku olw'enkomerero. Kubanga eddoboozi lye eddoboozi eddene ery'ekkondeere, akagomba ak'enkomerero omutume Pawulo ke yayogerako nti kajja kuvuga abafiira mu Kristo bazuukire, naffe abakyaliwo tukyusibwe. Kati ani oyo aleeta akagomba ak'enkomerero oba eddoboozi eddene ery'ekkondeere? Okujja kwa Kristo okwokubiri kwe kubikkula, kwe kuleeta akagombe kano, okujja kwa kabonero ak'omusanvu, okujja kwa malayika eyali wanjawulo okubalala ng'ajja mu mubiri gw'obuntu mu lunaku olw'enkomerero, malayika omubaka ng'akola obuweereza obusatu obw'amaanyi bwe yasuubiza okukola mu lunaku olw'enkomerero. Mulaba engeri ekyama kya kabonero ak'omusanvu gye kali kyangu. Akabonero kano mulaba engeri gye kali mu bwangu ennyo. Omuntu yenna asobola okunoonya okujja kwa kabonero ak'omusanvu mu ngeri ya waggulu ennyo, naye ate tasobola kukalaba. Asobola okunoonya okujja kwa malayika ng'ava mu ggulu mu ngeri ey'amaanyi eya waggulu ennyo, naye ate tasobola giraba. Tasobola kulaba okujja kwa malayika ono nga gira mu mubiri gw'obuntu mu lunaku olw'enkomerero. Omutesitesi okujja kwa Kristo yagamba nti kijja kuba mu ngeri ennyangu, kijja kuba ekintu ekyangu ennyo, nti newankubadde ebintu bye twalaba mu bannabbi ab'edda birabisa ebigenda okubaawo mu lunaku olw'enkomerero. Ekyokulabirako, tusobola okulaba ebizibu Musa bye yali alina okwogera ng'okwogera. Yagamba Katonda nti yali tayogera bulungi, y'ensonga lwaki yali tayagala okwogera obubaka buno, era n'asaba omuyambi. Yali ng'ananagira nga kimutwalira ebbanga okwogera, naye ekyo kikulu mu maaso ga Katonda.
ekisinga kwe kwogera ekigambo kya Katonda newankubadde gwe osobola okwogera ebigambo 10 mu bbanga omuntu omulala gye yandyogedde ebigambo nga 25 naye ekisinga obukulu kibeera ebigambo ebyo bibeera ebigambo bya Katonda. Kati waliwo ebintu ebyenjawulo bye tusobola okulaba mu mubiri gw'obuntu ebimulaga ddala nti muntu owa bulijjo, era waliwo n'ebirala ebimulaga nga malayika w'Omukama Yesu Kristo, era awo ffenna tusobola okutegeera nti si Yesu Kristo newankubadde Eliya newankubadde Musa, wabula ye mubaka malayika owa Mukama Yesu Kristo. Kristo mwagenda okusinziira mu kukola obuweereza buno obusatu obw'amaanyi. Kati tulabye ekyama ekyakamalirizo mu kabonero ak'omusanvu, enkomerero y'akabonero ak'omusanvu, enkomerero y'obuweereza bwa malayika yali wanjawulo ku balala ng'ayambadde omubiri gw'obuntu. Ku nkomerero tulaba nti abafiira mu Kristo bajja kuzuukira naffe abakyaliwo tukyusibwe, naye mujjukire nti bw'atuuka ku nkomerero weba waliwo enkomerero walina okubaawo n'olubereberye. Kati mulaba nti okuva mu kutandika kwa kabonero ak'omusanvu malayika ono yali wanjawulo ku balala, yalabisibwa malayika wa Mukama Yesu Kristo. Omukisa guno gw'amaanyi ddala okugoberera malayika ono mu lunaku olw'enkomerero mu kiseera ky'ejjinja ly'okusonda obulamu bwo bwonna, ennaku zo zonna. Mukisa gw'amaanyi kubanga bwe tutyo tujja kubanga tuwuliriza eddoboozi lya Kristo buli lunaku, nga tuwulira obubaka, nga tuwa obubaka bw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere, obubaka obw'enjiri y'obwakabaka, ne tuyigirizibwa malayika w'endagaano, malayika wa Mukama oyo nate eyayigiriza Abaebbulaniya. Kati mulabe nti yayigiriza Abaebbulaniya okuyitira mwani? Okuyitira mu Musa. Kati okuyitira malayika w'omubaka ajja kubanga ayigiriza ekkanisa ye, n'oluvannyuma ayigiriza Abaebbulaniya, ayigiriza ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu mu kiseera kino eky'enkomerero, ayigiriza obubaka obw'enjiri y'obwakabaka n'ebyama byonna ebyetoololera mu kujja kwa Kristo okwokubiri. Kubanga mu kiseera kino eky'enkomerero ebintu byonna byetoololera ku kujja kwa Kristo okwokubiri, n'enkomerero y'ensi, n'enkomerero y'obwakabaka obw'abannamawanga mu kitundu eky'ebigere eby'ekyuma n'ebbumba, byonna byetoololera ku kabonero ak'omusanvu kujja kwa Kristo okwokubiri. Kubanga okujja kwa malayika yali wanjawulo ku balala kwe kuleetawo akabonero ku nkomerero y'obwakabaka obw'abannamawanga mu bigere eby'ekyuma n'ebbumba, kaleetawo akabonero ku nkomerero ey'ensi, kubanga enkomerero y'ensi, ku nkomerero y'ensi mwe mujja bamalayika b'omwana w'omuntu okukola amakungula, okuyita n'okukuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna. Kristo yagamba nti ku nkomerero y'ensi ajja kutuma bamalayika be n'eddoboozi eddene, era bwe buweereza bwa Musa n'obwa Eliya nga balabisibwa malayika omubaka nga buyita era nga bukuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna mu lunaku olw'enkomerero mu kiseera mu kifo eky'ejjinja ly'oku nsonda mu Latin America ne Caribbean, okuyita n'okukuŋŋaanya okw'eddoboozi eddene ly'ekkondeere ly'enjiri y'obwakabaka nga kuyita era gakuŋŋaanya abalonde ba Katonda bonna mu Latin America ne mu Caribbean. Tuweeredde omukisa ogw'amaanyi ennyo mu nteeka y'obwakatonda, omukisa nti ffe tujja kuba nga tuwuliriza eddoboozi lya malayika eyali wanjawulo ku balala okuyitira mu malayika wa Mukama Yesu Kristo, nate tujja kuba nga tuyitibwa era nga tukuŋŋaanyizibwa, nga tuweebwa amagezi n'okutegeera ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu, nate tujja kuba nga tutegekebwa obulungi ku lw'okukyusibwa n'okukwakulibwa mu kiseera kino eky'enkomerero. Mulaba emikisa gino gyonna gyetoololera kabonero ak'omusanvu ne mu nkomerero mu kamalirizo k'akabonero ak'omusanvu. Omulimu guno gwonna gukomekerezeddwa ogw'akabonero ak'omusanvu ku lw'abalonde ba Katonda
mulaba nti wajja ekitundu eky'enkomerero ekyakamalirizo abafiira mu Kristo bagenda okuzuukira naffe abakyaliyo tukyusibwe era nanze nange nja kukyusibwa. Temulowooza nti buli kimu kyammwe mwekka. Ne malayika naye eyali wanjawulo ku balala ajja kwogera emikisa mingi ku lwammwe mwenna, era yoyo agamba nti mwe mujja kukyusibwa. Naye temumanye ekintu kimu, nti ne malayika oyo naye agamba nti nze nange nja kukyusibwa. Ayogera ku mmwe nange, ayogera emikisa egy'amaanyi ennyo ku lwange, era nange njikkiriza n'omutima gwange gwonna n'emmeeme yange yonna. Ate mmwe nammwe mulina okukkiriza emikisa gy'ayogera ku lwammwe mwenna. Nze nange njikkiriza emikisa gino gyonna gy'ayogera ku lwange, era nate nzikkiriza ebyo byonna by'ayogera ku lwammwe. Kitegeeza nti ffenna tujja kukyusibwa. Nze nange nga mwendi nga ekigambo ekya malayika oyo yali wanjawulo okubalala bwe kiri, malayika wa Mukama Yesu Kristo, malayika w'endagaano. Amiina era amiina. Akamalirizo akakabonero ak'omusanvu. Mu kamalirizo akakabonero ak'omusanvu ffenna tujja kukyusibwa, n'abafiira mu Kristo bajja kuzuukira. Kuno kwe kukyusibwa okununulibwa okw'abaana batabani ba Katonda. Ffenna tukyusibwe nani? N'oyo malayika wa Mukama Yesu Kristo guwadde mukisa ogw'amaanyi erinza okubeera wano nammwe nga mbawa obujulizi ku bakabonero ak'omusanvu. Akamalirizo akakabonero ak'omusanvu, mumanyi ekintu kimu, nti mu mubiri omujja tetujja kulaba bitundutundu, wabula tujja kulaba buli kimu ennaku zonna. Emikisa gya Kristo, malayika w'endagaano, malayika yali wanjawulo ku balala, gibeere ku mmwe mwenna era nange, era mangu ennyo ffenna tukyusibwe tubeere n'omubiri omujja, tugende nate ku mbaga ey'omwana gw'endiga mu ggulu mu linnya ery'obutagwawo erya Mukama Yesu Kristo. Amiina era amiina. Mbalekera nate omusumba Miguel Bamudezi Marini, mwenna mubeere n'akawungeezi akalungi.